Atulaba tukwaniriza akawungezi k'olunaku olwaleero obudde butambuddemu tusaasire eddakiika zino ndaba ziringa 13 ze zitambuddeko naye njagala tutandikira amannya Junju Francis era twagala kulwawo mukulu Siraaji. Abatulaba bonna gye muli tubalamusizzaako nnyo okusingira ddala abatugoberera abapya batannaba kusanga naye tumanyi olunaku ennamba yeeyongerako. Olwaleero waliwo amawulire amakulu abiri ng'ogyeko eri eggulo engulu twalabye First Sun ng'agamba nti ajja kukolawo akatiisa tayagala muntu atabangula ggwanga lino era bw'akirowoozaako you will get it rough. Yes. Olwo ekyokubiri leero tubadde ne president awandiikidde abazzukulu ebbaluwa n'anyumya olugendo lw'oyabaddeko briefly Juba. Briefly ekibaddewo ngaga nti ayagala deputy IGP Muzeeyi Sabiti because brigadier munaku bbiri alete solution imalawo ettemu ate okotojola agambye nti ekimukoleseza ekyo kyola ali mu gundi ali bweru alina emirimu gyaliko Isan International Retreat namugamba ono oli waddira ate kati amagezi ganaamuwa president gajja okuwa abazzukulu ngeri obutemu gye bujja okuggwawo. Ekyo kitegeeza nti tugenda mu kaseera kennyini akeetaagisa president keyayogera nga yakalayira nti kino kisaanyi kona muceezo gubaddewoko abantu battiddwa bakoze eki naye bw'aba avuddeyo n'awanalotemu w'ekibiika sooka okubemu mu mutima gwo akazito Muzeeyi ke bamutisse webale nnyo bwe bigaana akazito ke bamutisse emukono wano jjo baakubyewo wa bodaboda omulala era katayimbwa sirowooza nti akitadde buteesa ate okuba baatuddemu nga ne solution agirina. Museveni mugezi star ye tafasa yenna era ojja kusema nga byakyalowooza solution yazze nayo naye nga ayagadde kugiyisa mu Chola abadde musirise nnyo atali nga akayihula nga osawa yonna obatta omuntu egindi osanga atuuseyo nga asitamye awo ng'alinga wa fire brigade naye at least walingawo gaapu naye mu nnaku zino tewali gaapu either kidnap oba muliro kwokya bintu oba kutta kutayimbwa kati batandise n'okutta ba ASP oba poliisi kulanga ya ASP ku CPA yabadde akolewana ku CPS. So president aviddemu mu kaseera abantu ke bali mu bwetaavu bw'okwagala ebyokwerinda ebinywedde gulugulu. Njagala tutandike tuleme kumala budde control twagala osoko tuwe ku mboze ya East Africa Book of Records award ewereddwa omukulu the most admired, influential and a pastor in East Africa. Soko ogituwe kubanga kadde katambudde ate ng'ensonga zonna tulina zitambuza olunaku olwaleero. Nga Salt Media ekonokkereza okuweza emyaka 5 ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja bukyanga etandika kuweereza ggwanga Senkulu wa Salt Media era nga ye musumba w'ekkanisa ya House of Prayer Ministries International Aloysius Buginga asiimiddwa n'engule aba Public Opinions and East Africa Book of Records ng'omusumba asinze okuganja n'okukyusa obulamu bw'Abannayuganda ng'ayita mu njiri ye. Luzindana Adam Buyinza akulembeddemu eddimu lino bw'abadde amukwasa certificate eno ku kitebe kya Salt Media Lungujja amwebaziza omutima ogwa zaabu ogulumirirwa n'okuzaamu essuubi abo abatalirina. Bannayuganda mwenna abatulaba tumaze emyezi 6 nga tukola research eggwanga lyonna nga tubuuza Bannayuganda tukuba pastors bonna be tulina mu Uganda pastor ki
simanyi bwe ngenda kyogera mu Luganda naye nga tubabuuza who is the most admired pastor in this country. Bannayuganda ne balonda omusumba ayitibwa Pastor Aloysius Bujingo. Era ekituleese mu ofiisi ye leero kumukwasa certificate eno nga tumwebaza okuyamba bannayuganda ennyo n'abasomesa n'aba-inspiringa n'abajja mu bwavu ku bigambo bye byayogera ebirungi ennyo. Mu buufu bwe bumu, Paul Bamutaza, director wa East Africa Book of Records, annyonnyodde biki bye basinziddeko okusiima omusumba Bujingo. There are facts that are all over. You know, we are getting into the dark times in terms of the word of God and religion, where there are people who deliberately lie to masses in line of God. But Pastor Bujingo is a man of truth. He will tell it to you the way it is. He's a man that has tried to inspire people to work. You've watched his sermons encouraging people to work, open bank accounts, not minding whether the banks will benefit, but creating a savings culture. He has tried to reach out to people in terms of communication. He has generated hope. Bamutaza agamba tebagenda kukoma ku certificate yokka wabula bakola n'obutabo omwetobesa ebigambo bye bya zaabu okusobola okusomesa abangi naddala abavubuka. So tuli basanyufu nti saawa eno tusobodde kimukwasa era nga tugenda kukola akatabo akali special akoogera ku bulamu bwa Pastor Bujingo, naye ekigendererwa mu ekyo kyakulaba nti kuba si bantu bonna bagenda kujja bayingire mu office balabe certificate ye ne basobola ofuna kopi ya katabo ako oli naddeeka n'asomako n'asobola naye okufuna inspiration mu kintu ekyo. Ono agenze maaso n'akakasanga munnabudde omusumba Aloysius Bujingo bw'agenda okuyambako eggwanga okutuukiriza ekiruubirirwa kyayo eky'okutuuka mu mawanga agali yaddeko omwaka 2040 we gunaatuukira. So I congratulate Pastor on behalf of the East Africa Book of Records. He has entered the league of people like President Museveni that has been profiled, the former president of Tanzania, Jakaya Kikwete, the former president of South Africa, Jacob Zuma, recently the president of Kenya, Uhuru Kenyatta, and the businessman Sudil. So he's joining that league, and we congratulate you. May God continue to guide you, continue to lead you as you minister to his people. Iyo omusumba Aloysius Bujingo oluvannyuma lw'okwasibwa engulu eno atenderezza omutonzi olw'ekirabo kino ekimuweereddwa bw'atyo ne yeeyama okwongera okuweereza eggwanga. Njagala kwebaza Katonda nti ndabye omukisa sibalabangako gwe mulundi gwange ogusoose okubalabako mugenza okujjanga mukutte ebirabo ate nga muŋŋamba nti mukoze research amala era nange sobola kumalagamira mu kamera nga sikakasizza nti ekintu kino kirabika kitambula n'obwesimbu. So nsanyuse mwebale okundaba mu ngeri eno n'abantu abo abangi be muggyemu opinions zaabwe okukakasa nti mbazizaamu amaanyi. Ekitiibwa kyonna nkiddiza Katonda era singa Yesu abadde mu mubiri nandemuga nti certificate yo kubanga sirina magezi bantu ge bansuubiramu wabula gwe magezi gange. So nebaza Mukama bannayuganda tukole wabeerayo abalaba. Omuweereza wa Katonda agenze maaso n'alambulula ng'ekirabo kino bwe kali akabonero akooleka nti Salt Media etandise okutuuka ku biruubirirwa byayo eby'okusomesa eggwanga. Kino kabonero akalaga nti tulina kye tukola ku ground mu bantu. Era bulijjo mbagamba nga ttiimu ya Salt Media abakozi abangi ennyo abali wano nti tuleme kusooka okufaayo ku kiki kye tufuna, tufeeyo ku kiki kye tuteeka mu bantu. So bwe kibanga kino bye birowoozo by'abantu nti bwe tuti bwe tubakoze tutandise okuteeba goolo zaffe era naffe nsobola okugamba nti as a company we are about to break the even so that you can all benefit because you have already put your seed on the ground. People are appreciating. This is a public opinion award, so I appreciate and I believe we are going higher and higher.
Eno si y'engula esoose omusumba azaasiimibwa n'abantu ab'enjawulo. Abamu ku baali bafunye satifikeeti eno kuliko omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, munnabyabusuubuzi Sudhir Rupaleria, abaaliko abakulembeze mu mawanga amalala okuli eyali pulezidenti w'e South Africa Jacob Zuma, era nga ku mwaka guno omusumba Aloysius Bugingo yanywedde mu bannaakendo. Bikusakiddwa Flavia Luyiga ne Aura Gabriel, Crossroad TV. Omunyo Mukulu Sirage omukulu twagala omwebaza. Congratulations Pastor. Ebintu ebyo tebimala gajjaffa. Nze waliwo principle yange gye ntambulirako. Yes, esente nzaagala kubanga facilitatinga byenkola, kubanga bwe naba ntambula okujja wano I need transport, njagala mafuta, njagala nina okulya, era esente zijja bikola. Naye ate emabega waabyo byonna sikulembeza sente, nkulembeza nti nsobola okukola ekintu ekinaleeta enkyukakyuka mu bulamu bw'abantu oba mu bulamu bw'omuntu angoberera n'abawanjawulo. Ebigambo byenjogera birina gwe bisobola okuzimba abasajja abagaggawadde betutunuulira, ba Warren Buffett, ba Bill Gates, naddala Bill Gates abasinga gwe bamanyi kati wakusatu si yakyasoka, naye olaba bakola bafindinga solutions ku bizibu ebiruma abantu, esente ne zibasangayo, naye nga ye alese solution oba alese amagezi gayamba abantu abasinga okuba mu buzibu. Omukulu akyogeddeko wali Paulo bamutaaza naga nti nno inspiring abantu kwegamba abawadde essuubi, abawadde ekyokulabirako, abagambye basevinge batereke sente, abawadde ebigambo ebijjayo omukama ebitali bya nkiyite kujanjawaza, ebitajanjawaza, kubanga embeera gye tulimu tuyina ekyo sijja kiruma mu bannabbi b'obulimba bangi, ate Bayibuli yaboogerako. Oli ayogera abantu kye baagala okuwulira naye kyayogera n'atajjaayo kisiki kiri ku muntu ku liiso, naye ayagala mugabe tolina kisiki, tolina kizibu kyonna, so kumbe ajjudde ebizibu ebitagambika. Uganda yaffe kye kizibu kati kyefa. Oli takubuulira kizibu kiriwo, oli ajja kugamba kati olwo limba oyimbye lwaki ng'omukulu waali, kale weeyisa bubi. Naye ng'ate ekyo kye kyetaagibwa. Omunoga no waliwo ekizibu kino ne kino, olina okukyusa bw'oti okusobola okulaba nti nootereera. Nga tandika pulogulaamu eno omusunsuzi nalowooza nti engeri gyeri ekiro tujja kufuna obuzibu n'okutuuza abantu okutuuka ssaawa 6 ze basuubira nti bakoze eki, nti beebase. Naye bwe twagitandika emyezi tegyawera n'esatu nga bw'oyosa pasita si yakubuuza nti wabaddewa. Yasirika nawo bano abalaba be bakubuuza leero tuwakoze, yasirika nawo. Kati ne tuva mu kuba ntukolera Soroti media nga tukolera public, era abatulaba bonna gye muli abali mu institution naddala kati akaseera kano ka challenge eri ku Electoral Commission nti temulina capacity esomesa abantu ne mubamatiza engeri y'okumobilizing abantu. Of course bataddemu nti ne bannaddiini batuyambeko, naye tebateekawo sente, nkimanyi tebalina vote kukozesa media nti bannaye zisuulira bwe balanga ku media. Batulaba kati yayinza okuba nga chairman wa Electoral Commission atulaba ne omwogezi commissioner wa Kira Emma Masiko naku zino abadde atulaba, naye njagala bategere temulina radio ssaawa 5 ku 6 era bwanga bantu bw'oba oyagala okukakasa n'otambulako ebweru wa Kampala lw'otegeera ojjukira twagenda e Bugembe
nze seebaka bantu banumba wensula mu hoteri bangana naye mubikola jinja jukira waliyo baba webale nnyo batuteekako ku DSTV olunaku lumu ne baba naye ffe omusajja yagamba nti tubataddeko olwokubanga mutuukiriza ebisaanyizo byonna mu bbanga baiti banatuteekako nga rediyo yetu TV etuuka ekigali tuuka kujumbula ne rediyo 6 nazo nga zitambula mu regions ez'enjawulo eye mubende etambula neyingira eri wansi baba tebalina kye bagamba wabula bagamba nti atuwaliriza speaker kubanga yagiyita regional TV so Mr. Masiko eno bw'oinvestinga wano oba oinvestinze kinene seeno yokka programu eziri popular n'amawulire gali spam ganjawulo nzijukira okulonda kwa Hoima so yokka yaliyo yakola live coverage the whole 2 days kuba nzijukira gundi yagenda gulo limu nenkeera napaka akalululu bakabalira ddala so bw'oba otunuulira sorot mbaddeko edda nga siraba njiri ntandika okuwulira enjiri ya pasita nentandika oluusi nnoonya bintu bitankwatako ngenda okulanga mulimu ebinkwatako kati okuva wetwagenda ku DSTV emyezi tegiweze 2 genda kuwera 2 gigenda kuwera 2 kubanga naye ntunuulira enjiri ez'omu nsi ez'enjawulo mu Afirika ne mu Bungereza ne enjiri ya pasita kugingo yanjawulo natajagala agikola ki agiraba steady kuga nti egenda kubeera kubalokole okolusi akuteekako ekintu nga kino nga kiri kunze tyoyo ogenda okuzaala bwati omwana ogenda kulaba ngaozadde kimonde noga nti kimonde kifaana kitya nagikunyonyola oddayo okutematema mu njiri ye olaba nga ekintu kikola ki so Katonda amusaasire ababadde bamulwana atandika ekintu ate abantu nebagala bakimunyageko anti era bulijjo omuntu atasobola kwetandikirawo kintu abba byabanibe bakoze yatandika wano egidi Namboole kati omusajja naga nti nze mbuukinze Namboole olwokutanonoka ekyo kinyawo nti abantu baagala ono oba bwebonyigiriza omuntu oba omwongera kukola ki lukodo yatandika nga alwanyisa abalokole pasita yekka yagaana okugenda mu gundi simanyi nti religious biki n'alwana yekka ng'oki kakana bali bamwegaseeko bwegasi bakayanja president naga nti ebya lukodo nze sibimanyi sinakwogera naye naye siraba olaba Petero tiyalina diguli naye basomesa enjiri netukola ki neyingira abantu so bwe kibanga omukulu alwanira lugogo birimu ebisaawe bimeka Namboole manyi bimeka kimu senga Katonda ayamba pasita n'amaliriza gundi Pentagon ebisaawe 8 ekitundu ani abirina wano mu bapasita bonna ate wali simulaba ani abijjuza simulaba ku nnaku enkulu n'ebweru bateekayo zigundi kakati nze ndowooza abasajja bano aba East African Book of Records mu East Africa balabye omuntu omutuufu bwe baganda ne bagaziya scope mu Africa bayinza obutasanga yamwekana kuba at least nze mpulira bitankwatako byonna bwe nfuna obudde mbiraba mantamba nenda bachanela nencomparinga nga batukola kati wano ensi mu nsi ku lwomukaaga tu ocomparing ebiri erino bireeta kumpi kati olaba ebikutte ku Johnson olaba nga ate dictator nnyo lwakubali mu nsi nahitira so tulina okuyigira ku pasita Katonda akyamutuwadde ndi muntu atakufa kasita otuukiriza obuvunanyizibwa bwo ate oteeka okubumanya ndowooza bwe tunagendera ku steering gyatuvuga ku speed gyatuvugiramu the sky will be the limit for Sorority TV. The sky will be the limit. Congratulations. Era tusaba n'abalala nti bajja kugamba ffe twasookayo ffe bakulu naye wano waliwo olugero ne kwozadde
akubire ngoma anajjanjaba omulwadde siyamusikira kiriza ate omuntu bw'aba akusinze lwakuba ebyo zitera kwagala nti oli bwakusinga ekyo naye abantu bajja n'obwongo so omuntu bw'aba akusinze obwongo ate tokijjamu balezinda na Adam Buyinza bakoze research empisa mbi na butaagaliza nange na bukyayi is timely mu kaseera kano nga tugenda mu kulonda webale nnyo webalire ddala mukulu Siraaje nga tetunnaba kuwummula n'ensonga naye tulina ogigattako kubanga twagala obudde tubukwataganye. Mukulu Siraaje jjo twalesewo ensonga y'abalamuzi ate nga nkulu twagyogeddeko kubanga Irene Mulyagonja yalondeddwa okuva ku bwa kalisoleso wa gavumenti agende mu Court of Appeal. Koti zaffe nga bwe tuzimanyi tuyina Supreme, tuyina Appeal nejja nekwata ku Constitutional Court, then netuka High Court. Netuka ku High Court. High Court tujja kubamu ne anti-corruption, tuyina mu civil, tuyina mu commercial, tuyina mu family division, land division, nezine eza wansi ziri mu districts. High Court wane Kampala, High Court Arua, High Court Mbale, bwezityo. Naye abalamuzi president be yalonze babadde 15. Abasatu beba appeal. Court of Appeal, the constitutional. 12 High Court. Beba High Court. Naye ate era olaba nti newankubadde bano yalonze 12 kati batugamba nti omuwendo gutuuse ku nkaaga mu babiri. Bali less than is abiri. Webali. Watu wako kinana mbabiri. Era olaba nti tukyalina deficit. Ngate tulaba nti agezezzaako. Naye ddala mukulu Siraaje kooti zaffe ziva ku ddaala ki wano oba omusango oba ozza omusango ng'osookerawa kooti ki gy'osookeramu? Bwe guba omutonotono osookera ku LC1. Ku LC1. LC1 court. N'ogenda ku 2. N'odda ku 3 tewali 4 mu Kampala. Yes. N'ogenda ku grade 1. Grade 1 magistrate. N'ogenda ku principal magistrate. N'ogenda ku chief magistrate. Ku chief magistrate. Court eziri mu gundi ye ya magistrate area. Ovao High Court. High Court oba tokoze review ogenda ku Court of Appeal. Yes. Eba ensonga nga eri constitutional then mu constitutional court enyawo ya pano y'abantu yekyuka. Yes. Kuba kati yereko commission tezikyatuuka manya emisango gy'okulonda ejja parliament ejja babaka ba parliament. President ataddewo ejjinja lino aleese okusoomooza eri abalamuzi nti n'ababaddewo baadde bakola kitono kubanga amateeka gagamba nti emisango gy'ebyokulonda girina okuwulirwa mu bbanga lya myezi 6 okuva 9 2016 paka leero tuli mu 19 waliwo emisango 8 egitanaba kusalwa bagiwulira abalamuzi basatu mu gwe 10 ne bagamba nti judgment on notice tuli mu gwe 10 myezi 11 notice egenda kugwako ddi senga kati nsinga omusango ng'oli abaddeyo akakuwa example Mubende. Yes. Chairman wayo Kibuuka bamutwala mu kooti nti yabba obululu tiyalina na gundi ziwandiisibwa tiyafuna register abantu kimu kya bisatu byakuna kimu kya kusatu ekyabalonza aba mu kitundu kubanza kenyini natuula ku kompyuta n'endaba lisiti ya Mubende ningamba ani ono Kasirye Zimula tibana abantu tebaliyo ye olwokuba bali mu kamyufu ne babeera nga bapapa bakunganya manya nga bamugambye yajje eno ne magane gagano naye nga takoze security ne abantu bamuteddeko emikono ekyo kyokka kyali kimujjamu technically ye electoral commission nayo nga tesobola kulaba nti bano bali fake tebaliyo. No, electoral commission yakola ensobi emu yagituukako naye omulamuzi yennyini Joseph Mulangira yalabwako ng'aleetebwa Kibuuka
mu mmotoka okuva e Kampala paka eri gyagenda okusala omusango kaakati ne bakuba ebifaananyi wenabifuna nenkubira omulamuzi kino kijja kitya ababi dokitali nga tamanyi IT kibiki nemugaa ate eddoboozi agenda okulaba nga ambuzaabuza nempaguuli amagezi kibuuka nti genda ewa omwogezi wa judiciary nitugende wa principal judge era Kamamu agenda okuwumula nawulira nga bino bisaana negundi administration action omusajja nakamugulira emmotoka senga yabadde ayina ekizibu kyemmotoka yandipangisiza netusasula naye ogenda otyo omusajja neyewakana kati kirabika abalamuzi batyangana administrative action tiyagikola ziniyawe yagenda naguteekawa mu court of appeal ne batuula ne bagamba nti omusango guddemu guwulirwa omulamuzi atali mulangira ne baguwa omulangira yaguwuliriza emityana naguleeta nenakawo naddamu nagusabira ewa naye nagugoba kati bagugoba ne bakola appeal kati eyo gyenkugamba paka nakati ekyaliyo amawulire eyina okumalirizibwa mu myezi 6 amaye kusifuga ennina amatuufu nti abalamuzi babiri bawadde ensala yaabwe bweri tayagala gisoma owokusatu tannabo n'ensonga temanyiddwa abalamuzi almost pano y'emu eyo yasala omusango kwolwo ate mulangira yali omutuufu omusajja w'empindi ow'engabi yafa nga omwana we talina ng'alina muzzukulu ebintu nebitwalibwani omuzzukulu kuba yali next of kin. Yes. Kakati bana omukazi eyaliko muganzi we wiki 2 nebajja nti ofe yali namwandu yateeka okukola ki abiwadde owengabi bano ne batulula ne bagamba nti ensala ebadde nfu mukyala we nejjukira abo tebaddamu kuwulira bujulizi buki bupya. Mulangira yagamba nti muleete omukazi gwe mugamba nti namwandu ne bagaana nasala omusango n'omukazi amaze okufa balinga baga nti yali namwandu. Kakati ne baguwa ne bamugamba ti oluvannyuma mukole entegeka mugobemu mu estate ebintu by'omugenzi mugobemu Lubega sasula ne costs naye mubawe notice ono registrar I mean gundi we yafuna ensala ani ono court bailiff kolori bagamba nti bajja gusala nga sawa 3 yagenda kutoka obiri kitundu n'omugabi bakusaze sala yini nakirira agenda okuwira nti edi bafulumya bapangisa entinda ne babajjayo ne PC yangu amangu speed natuka kusinga tasomye na kumanya nti waliwo notice gyowa abapangisa abataagadde pate to the case ne babajjamu bwe twabyogerako wano nzijuga twabyogerako wano ne badde muno mukomye wesale eyo twetegereze naye ngeri abantu babonyebonye jukira omwe yawandiika ensala tiyawulira ku musango Lusanja style agala mwogera mulamuzi ne yaguwulirako n'akaddiwa Kasule teyawa nsala naye bamuteekako ne bamusayiningira register abandi ne baga tukomezaawo kati mubazeemu tuddemu tuwulire omusango abapangisanga ebintu babyonoonye enkuba ebikubye DPC yakulemberamu yalya ku sente ziri teyakomawo neziwera wiiki 3 alina tuddamu tuwugira nolyoka bagamba DPC najja nagamu kati wendi nakati omusajja wali kati eyo kooti bu president waleeta bano bannakikalifa ne baani naga nti mumukole emirimu naleeta bakathalini bamugemererwe ate babali katulere ng'ayomba nti ayinduridde emirimu gyafu so ningale musajja watu naye abalemeddwa judiciary naye erina obuzibu kituufu waliwo webadde efuna sente entono kituufu waliwo weefuna nyingi nezikozesa bubi kati ezo zibagoberako secretary wa Judicial Service Commission tiyazimba simanyi toilet simanyi ku sente mmeka na agondi yavaayo n'agamba omukalirizo tebalina bikola yakola kiraliko era nze nkavalinze presidential petition zonna waliwo otukanga gwolina okweyokeramu empapula awaba era tebaba nabireeta genda wano osabe ensala y'omusango bakugamba genda oleete sente tukwokyeremu male yatika pick up azekolera yekkalwa kuba ate bwabagaba costis tebamuwa naye male oluusi akola argument ezisinga n'abangendako ku LDC
musajja mugezi aleeta buli mulamuzi n'amuwa kopi kubanga amanyi bajja musombwa tetulina ssente. So olwakuba nti abiwanvuye ate agezaako okunyuma ebiragiro by'abalamuzi naye nga yandibadde musajja mugezi. Naye bano abalamuzi bajja tuyamba balungi baduddemu otunuulira Vincent Mugabo abadde registre okumala ebbanga abadde ku Development Center. Yes. Omujjukira. Yes, mujjukiraako okulongoosa LDC. Isaac Amuwata mbadde mugobera Jane Yakuwo ono Isa Serunkuma yandayiza kuba Deputy Mayor Makindi. Hey. Bubansiba nga bagamba nti olinyiziza omukulu yansabira ewa OC akalungi akasula buba minister Eruzira. Nisu nagamba genda nakafaliso omusajja OC akukiriza ali mu leave OC nampita nanga uwandikira wana amawulire nja kutwala mu B10. Ngeno okubuuza B10 kyekola nga be bali bebisiyaga nga nti kangondera amateeka g'omusajja. Naye ensonga eriemu kati nti abalamuzi buga nti bali less than 20 ekinana mu ababiri bakola. Enkaga mu ababiri bakola bwobo bakozesezza bulungi nabo bennyini bwe baba balina omutima kuba bekalakaasako ne bagamba nti balijono judges tubajje tetulina ssente naye bagenza okuba kufungula bu parliamentary committee nga ssente bazikozesa bubi endala ziri ku akawunti y'omuntu nti principles zajjako zitya nga tasobola kunywa basacrificing omuntu omu kagole kivumbi bino ne bisirika Chovola banegundi bamulwana kati simanyi onusali mu education gundi PS bamugamba president yamugamba ddeyo nasali ne bawandika naga nti oyo alina emisango president naganji manyi nemwirabe kamwina kyemukweka ddeyo nakati bakyamulwana okumujjayo anti muli agonja si yabireeta volongoton ate uloza kinatwala mulaya gonja yeka muli agonja yaleta volongoton mugambye oyo omukazi president amanyi mutuufu ate president amanyi abalwana omuntu omutuufu naye namugamba nti nkulemezaawo mukole ki abalabire ddala nakagenda emirundi esa kumubuuza lwaki muwagala mugoba abo aba PS bebuzabuza taliiwo ali mu workshop gundi naye ng'ekituufu kiri nti oyo omukazi akola ngawo balwana PS wa education kwago ne gundi wa health nga bagamba engeri gyeyajjamu ate tetegerekeka teyayita mu mikubo naye ng'akola bameka abaze mu makubo amatuufu. Twagala okwebaza ba registrar abalala bakola bangambye Wemasaka nti akola ku applications za 30 yekka olunaku nti ziri eyo zitudde mpitirivu nnyo. Ne wano mu Kampala waliwo abalamuzi bolaba nga butuuka mu ssaawa ezo butuuka ne waliwo otuuka ku musango kati ng'ono yabadde kugwa bangira. Yes. Omusango gwetaaga attention ey'amangu wonyine owandika olunaku n'otawana excuse. Tioba ndwadde bafiiridde notajja tolabika no nayamba buyambi nakola adjournment no nothing. So ndowooza abakakiiko k'ebyokulonda baga nti tugenda mu kulonda naye emisango egimu tukwize tugiwoleze mu field baba batuufu. Abalamuzi mwongere okwetunulamu abafunye ebifo bano bonna betulaba Jeno Kuwa Isaac Amuwata Jesse Byaluhanga Isaiah Serunkuma, Jane Rwakakoko, Abinyo Esther Nambayo, Victoria Katamba, Mwena Boniface Wamala, Philip Odoki, Esther Nambayo bayaliwa, Isaiah Serunkuma, Susan Abiyo, Mwena tubagaliza birungi byerere. Katusabe mukole justice delayed. Justice denied. Yeah. So change that. Ebere justice. Justice not delayed. Okay. Program omususu zijogoberera akadde katambula. Olunaku lwaleero Democratic Party omukulu Norbert Mao avuddeyo n'agamba nti fe December tugenda kulangirira omuntu waffe. Presidential candidate Mao yagambye yeyeke yakeso bagenda kulangira presidential candidate asobola okulangira Bobby kubanga opposition eganye okukkaanya beerumaluma mbu batunuulira simanya bali mu bifo balwanirira bifo so nga ate kino ekintu kikulu nnyo babagamba dda batuule wamu
bakanye balete single candidate ensi gweneeraba oba Uganda bonna babere mabegaweyo mbu bali mu kwerumaluma mbu bote bagenda bikkiriza abeerumyarumya ye Bobby naye kati yeeruma yekka okusinziira ku byakola byabadde yatandika n'abantu abalabika nga baagala change ba planners n'abejjaku n'agenda kubali ataba omulwanidde Hoima batuuka n'okutunda obululu Hoima yateekayo n'abantu ne batunda obululu eri mu lulo wano mu kibuga abantu baagaana yes kaakati DP sigira ba candidate possible candidate ayinza kuba agula ekiyingi ate naye ku ground taliiko bulungi wa DP asuula yagamba ajja kukolagana n'abantu bonna abagala change ate president ayinza mugaana kwati buli akunyuula ku Bobby amaanyi amwagala bino byogamba bamunoonya basimanyi misango kyeyo gibadroping bwakoma otajja jiji bwaba okugizaawo kulonda kumala kola ki naye ku sente gyalina ajja kukola naye Nobert Mao bwagamba nti naye ekizibu kiriwo yagamba bonna yatunuulira lugundi lwe yalangira ba coordinators be Bobby Wine yampa WhatsApp nangankubulire mulimu ababbi bimanyi abanzi bedda kiyingi sente nja kujja nazunga zekwatire ntwale ekisawo nkigabe Wandegeya okulonda kunaatera ekisawo sikiwa Jennifer Mzesi nkitwale Wandegeya n'ekibawa commission yagana omuwandiisi z'eri waggulu naye ku luno omunaabaamu influence ya walaba awandiisiddwa nga n'okudda akomyewo DP talina choice okuwagira oyo Nobert Mao talina kyasobola kukola bwabaze nze okusinziira ku Kibuyaga manyi buli kulonda kubaako Kibuyaga okuno Kibuyaga abadde akutte Bobby ng'agenda kuyugumya ekintu nga n'abamu bonyine bakkiriza naye kati byatandise okukola yaddira amata n'ayiwamu ettundu ly'amafuta agenda kuba agenze kuba jjukira Besigye Besigye ayagala namba 2 Eva ali contented eri eringa business ate buli ajja abandi kankubuli abandi muyambye abagumu yandibadde nga muntu Nandala Mafwali Nandala Mafwali wamulabye ku mukolo gwa independence secretary general abantu balowooza nti bamuguze no Nandala Mafwali yabadde ne deal Wabudeya ne Nandala Mafwali bali nawe ettaka libeefunza yali ya veteraniza kiki Bugisu union Bugisu cooperative union nga batwinira abantu kati government eri Wabudeya nelitwala owabadde omukolo awali awendo liito simanya government management eveemu mu cooperative bateekeyo minister wa trade kati ne yasigalawo lya Nandala balisizamu oluguudo biliyoni n'etambulaawo kati okumuwa check ye yadayina okuba president government ekuwa sente nekuleka you must be present ozifiirwa oba obeerewo so oyo agenda kulwana president no way Abduna Katuntu agenda kulwana nga ali in waiting nga bamuvumana nnyo atone jeno nga bamuvumana nnyo mbu ne byakola biki bikyaveeko so Besigye nga gudi akyamuliko naye omukyala nga president akyamusayiningira international deals Oxfam simanyi biki simanyi bwagenda kwawula bufumbo politics kuba nze ntunuulira postings za n'omukyalo oyo president yasooka n'amulowoozaako nti agenda kuleeta ono Raila Odinga wano ajoininga aba DP awo batandikira reunion Seven mugezi namusanga eri ku European Union namukwata n'agawamu tukubeyo selfie wanagati gwemwagala okuleeta ali nange kati president tosobola kumalayo mukodyo bwe kati otunuulira tutunuulira misango ani anawaaba guno notabawawaaba kati kana akalulu akalaba nga akamazi
atunulira 226 mu birowoozo bye bitali byekusifu okugamba guuni nti agenda kufa n'afafaagana agala kutandika kumutengerera luli yali amugoberwa kunywa mwenge kusubeera mu bbaala first son amuteeke mu layini akole abeerenga mukozi nga ne maama tatudde tayagala ate first son ayagala first muko odrekerwaho kati n'omuko naye alina yakola ki byalwana walaba wano entale zize zibaawo ku pasita waffe tulowooza nti ziriko yene na makagi na maama w'abaana mulimu outside influence invisible hand Drake alaba first time agenze aweza emyaka 45 pastor ya musabi chichichi fona ina abantu bana abaweza bisawo 8 ntatu kati utalo luliyeri nenga luliwano senga wagenda nozika ku mwana wa Tamale omwana yafanga azaa tuwandira byo utalo ndi muntu kwabo ya nirwaboga tamanyi yagamba naye aleso bubaka nona aleso bubaka nenga lwabogo ne Tamale bakwata no way so kati yasi mulaba wabyogera na muntu anoonya wali abantu lwabogo ali mu kukunganya abantu baboda bakibagenda bawaye emitwalo 17 25 abalaba amusayini nkisabidi mu omusanvu nenda zade za processing and so goza sedezi vwa ono naye tatudde first time tunulide 226 walaba nga bagenda okutikira kagwa yasekera Archbishop Kagwa yasindikayo tiimu ye y'abavubuka pastor Kagwa namweze n'omukolo gw'okutikira nagwa so ebintu aba opposition bali mu kuzanya Museveni akyabafuga n'omwana nga tumaliriza Bobi Wine ono abantu babadde bamutunuulidde nyira nga bw'ogambye nti omuyaga kubadde gumuleetedde omukisa nga si wano wokka internationally BBC etuuka ku independence yaffe netagiteeka nako etayogera ku munange gwabaddewo ne president byayogedde nekulaga bakuba Bobi Wine webale nnyo owesiwaliza ku mukisa ogwo obojja kunywa Bobi Wine ayina kukola ki era kiki kubanga natandise okuwulira abamu abagamba nti nno ate ono he's worse than any person would think kubanga watandikira okuvuma aba DP n'ateekawo ekibinja ky'abantu mu bakuba ebikonde wano mbwehoima tikakati then tinatandika n'okulondoola mbuno mbwabo abo ba DP aba DP abo bagamba temwesimbawo ku tiketi ya DP muje independent kajenga people power nejukira yagamba n'okugamba nti buli alowooza ndajja kukolesanze ng'amadala mufu ye yajjawa okutuuka yajja nani nze naliko mu lukiiko lw'olusooka ng'alangira ababaka bonna nga bamulabanga asaaga ne bamuvaako yali omubaka ogwo gwe nawulira ng'avaamu ekigambo yakuwa ebipande handbill ne sente yali Ibrahim Kasozi MP wa West era ne bamusiba yasigala amukola ki kakati bw'ovaeyo yonna n'oga nti bafuuse madaala nga gwe naawe wali madaala tialina sente mu kampeyini yawe yadde mumanyi nti sigundi sita muyimbi sente zaava mu baki mu bantu bitrela n'obiraba biki n'omuyaga gwaba abayala abaagala enkyukakyuka ne beegatta toyinawo otwala Bobi Wine wabweru wa Kampala n'omukwatirayo akulema bamukwatirako awo emukono ababoda ne basiba oluguudo enguudo zombi nga paka lubamuddusa naye osobola omukuumira ku CPS notamukuumira Arua notamukuumira Jinja so obeehoyima naye bwana omuyaga ogwo gwe yatandikirako nti njagala abantu bonna abaagala kyenji bw'atandika kati okusosola bano temujja gyendi ate abadipi temujja kukuuma kalulu kahoyima aba FDC nabo ne bamulwana ti kale katulabe tulonda mukazi ate gwe omukazi uno omutwala wa muntu ate gwe olangirira bwa president tuli kuba president abo nabo ne baga nti katukiyiwe era FDC eri mu kucacyanja nti yagwa ne baleeta byabaka banaga nti salabye ku Bobi wabulu ne watawe na kunya naga
balina bakukata tumuwuliriza naye nga amaze okubaga nti mugende mu kooti nendowooza bwe tutansabirwe nakalo kajja kuba kalimu ebyafaayo opposition bannayuganda mwongere ekigambo kyaleetebwa okwebereramu omanya nti wajja kubaawo obudde teekawo force eri solid kati by election tebatera kujja kuba nabebbye by election aba opposition bonna nga bali wamu baba banjawulo waliwo abadipinga ne bomujjako akabokisi afanako n'okatwala n'omutwalirako yes abeerako kasupagulu naye wano akalulu ne mukayiwa mu bintu by'okusaagasaaga ebyo mutandisa okufuna enge nettima nefubiti zino olaba kalunga bonna tebaliiwo ab'FDC tebaliiwo n'abaweNRM tebaliiwo ng'abeNRM bakubye mugundi mu kibuga kati ne bagenda waggulu eri ne bakola jjukira wano wali wakubba bakwata Kalangwa ne bakwata Maama Kabina Catherine Kusasira ne bakwata Ladisinga kuba embooko naye bo banywera ne bawangula aye ne bawangulira ku magini nnene webale nnyo mu kitundu ekimu olaba 5 ku 10,000 nibo byatuuka eri mu kyalo gundi najja ate yeyalangirira yalinga returning officer ono ow'ebivulu nagaye eri mutu 10 n'efwe naye mulinde tumaze okuwangula naye ngo tugitaddewo akalulu mu district yibatemyemu ogamba otya nti akalulu katuuka essaawa 7 webale nnyo nibo okajja ejjinja nga maze okulonda ssaawa 10 otuusa kutya mu Kampala akalulu ku ssaawa 7 kwetemamu okwo opposition we munaasigala bwe mutyo ne mutandika obutakkaanya President Museveni abatunulira oli yangamba nti President yagamba nti by 2020 opposition ejja kuba tekyaliwo ejja kuba eweddewo kakati bwe muwe lumaaluma bwe mutyo mwemazeewo ffe katubalinde tujja kubeera wano musuusuzi tubyogereko bwe wetambudde olunaku olwaliro tubagaliza birungi byere mbadde ne Siragi Lugwama Lugonvu ali ku mirala emitongole tusinkana olunaku lw'enkya